tuchali ku lifestyle mwele kutugobirira kansubye muri bulungi mujye bale ko giye mukwasaganya obulambugamba ki mwe nawe muri songa za shilaga shuma zonge do kubanga zegatibwa ka abantu oluvanyuma luwa omukyala PS wa Ministry of Health gumanye gulide nyeri nye naku zino ngerinya asinze kulifuna mu biseera bino bitubaddemu bya COVID ye mukyala Diana Atwine omukyala ono yegulide nyeri nya nga bw'okiwulira yavuddeyo naye nabeera interested mu topic eno ya cyberbullying jukira Sheila Gashumba yatabuka ne munne Alima Kashuwanga ne bagamba nti bagenda kulabika nti bawa wabira Tina Fears ne scoop on scoop bajuwa wabire mfulabe chidako bako uye bagala sene miyo ni vina omisharo ni yavuddeyo naye nalaga nti she's interested mu nsonga zino aliso interested ayagala kulaba kulabe kanti na ye ekintu kino akipika mu omuliro era nagenda ku tweet se na agamba it's a very interesting story a very interesting topic kubanga nabo they are facing the same issues baada baada nzokwanga bafuna obuzibu na dalo bwekusa ku bintu nga bino mu ali descendeza fe mtu je mu loko downi wo lolo mu bitegere byo yade bwena maso ibigambo binje nye bili yawe bade byaso kulumba Ministry of Health kubiye miwendo bya bantu bagata abantu bade bade osegera cyberbullying bade tabuse bakola post okwa updating abantu no laba comment wansinga zilinga 12 ndenga zona zivuma ziwe mulazi ogera kino zogera kiliyo kitegera so nabo bade ba facing ebintu bya bimu ebyakusa ku olutalo lweruno obadde balufacinga olwekuusa kwezi ensonga naddala ezekwasaga ne cyberbullying so they've been facing the same issue nga naye bakosa kati bwalo ne nava nalaga interest about this nalaga okufaayo nti banaye we should do something ekisinga ko wano to make sure nti obulamu maybe okukwatagana ne cyberbullying bukendeera kuko obwekitegeera so yavuddeyo naye nakyegattako ye omwana omuwala ono Sheila Gashumba yagambye ajja kulwanyisa Tina Fears paka kumuko gusembayo agenda kulwanyisa scoop on scoop paka kusawe sembayo agenda kulwanyisa buli akola cyberbullying paka kusawe sembayo bajja kutoba bajja kutunka until the last breath oba paka last game wenetuka so ensonga bwezo bweziri ezabo katubasabide tulabe oba ekintu kino tekiri batabuke kumutyeyo tulabe gye binakwira nze wasemane mwebale nyoku banga mutugobera.